mwasuze mutya mujye baleke ja lero nange nje bali nze salina sif amwebale okubanga mugoberera mwebale okubanga temples belanga mu comment nga mushyalinga ko sa temples namwe abakole ebintu ebyenjawulo tusima nyo banange tusimira ddala ekyo kimugenda maso nokubanga mutuwa akati wali omuyimbi rapper owamanyi mugwanga erya Rwanda afilidde mukaguli muukomera inga bamusibye omuyimbi ono amanyiddwa nga Jay Pole myaka gye 33 nga amanyaga amatuufu oba amanyage agaddala ye Joshua Tuyishime oba Joy Pole oba Jay Pole kyonna kyoyinza okubanga omuyita ade rapa w'amannyo mu ggwanga lino erya Rwanda era omukulu ono yakwatibwa mu mwezi ogwa April oba omwezi ogwokuna omwaka guno ngonono ebyamukwasa nti yagezaako okubanga violatinga SOPs kwegamba yagezaako okubanga amenya amateeka agateekebwa okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 mu ggwanga erya Rwanda nga olaba wano mu Uganda we baagezaako okubanga temples bateekawo SOPs kwegamba standard operating procedures nti bannaye mulina okubanga muli social distanced mulina okubanga muyina masks mulina okubanga temples musanitizinga n'ebirala aba kiganyimbwa nti omuyimbi ono Jay Pole ne banne babiri basangibwa mu house party oba mu party eyekimpatiira so nga ate bye ebimu ku ebyo ebyawerebwa mu ggwanga erya Rwanda nti temukola bu party temukuŋŋaana temukola ebino temukola biri ngera wola bano mu Uganda nti abayimbi tebakizibwa kuŋŋaana tebakizibwa kukola party tebakizibwa na biki era mujjukira bingi nnyo party za stopping wanga police gye buvuddeko party zaayibwanga abaserikale ne bazigwamu so na wano omukulu ono we bali bategesa ka party baakwatibwa nga bagamba nti bano bali bavioletinze amateeka agateekebwa kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 mu ggwanga erya Rwanda era nga kigambibwa okusinziira ku statement eya ekitongole ekikuumaddebi mu ggwanga erya Rwanda nga bagamba nti bano baasangibwa n'ebiragalalagala omwali enjaga oba ntegerekese bulungi nti mu kuba nti baali bagezaako okubagumbulula bakoze ekyo kitalina kukolebwa ng'okola pate ate baasangibwa nga balina ebiragalagala kwegamba ku mwenge na biki baali bategese nga bagasseeko okubeera n'enjaga kakati mu kubeera n'enjaga ate ng'ekyo kimenyera ddala amateeka mu mbeera eza kubanga nawo mu Uganda tokkirizibwa kuba ng'osangibwa na njaga kakati mu mbeera eyo ne bagamba nti babasanga ne certificates oba obukonge obulaga nti bageme COVID-19 naye nga obukonge obuli fake kwegamba babasanga n'ebiwandiika ebiraga nti bageme COVID-19 naye nga si bituufu nga bijingirire okusinziira ku bitongole oba kusinziira ku kitongole ekikuumaddembe oba ekiketta mu ggwanga erya Rwanda mu mbeera eyo babasiba era ebbanga libadde liyiseewo nga bano bali mu kkomera era okusinziira ku mbeera ebaddewo kigambibwa nti omukulu ono Jay Pole yasangiddwa mu kaduukulu ng'embeera ye si nnungi oba ng'embeera ye mbi era mu kusangibwa ng'embeera ye mbi n'atwalibwa mu ddwaliro ery'ekkomera we yatwaliddwa mu ddwaliro ery'ekkomera kyannaku nti ate we yagenze maaso n'okuba ng'afiira wabula okusinziira ku bivaayo kigambibwa nti ono yanywedde oba ne banne babiri banywedde kyebayita aftershave alcohol simanyi gye baamugye mu kaduukulu gye baabadde wabula nti gwe banywedde era baasangiddwa nga balina sukaali kusaata empuzi n'amazzi bino bye baasangiddwa oba bye byazuuliddwa nti bano bandi babye baakozesezza okulaba nga bejja mu budde oba nga bye babakozesezza okutuuka okuba nti bavudde mu bulamu bw'enseno banga omukulu ono Jay Pole yavudde mu bulamu bw'enseno kati nno kino abanyarwanda si basanyufu era si bamativu n'embeera eno olw'ensonga nti ono muyimbi wakubiri mu bbanga lya myaka ebiri ng'afiira mu kaguli ng'oggyeko Jay Pole ono yafudde kakati waliwo ate omulala eyafa omwaka guli ogw'omunda ng'ono yali amanyiddwa nga Kizito Miyigo ono ng'asangibwa afudde naye mu kaguli naye ng'ono emabegako wali music yali yabaningibwa omukulembeze w'eggwanga erya Rwanda
Paul Kagame ngono music we yamubaninga namugagamba tadda mukuzanyibwa mugwanga era ono yasibwa kubigambibwa anayi mwe musagire ku mugwanga le mulimu nayi walwa mwanga agata sagirwamu nze mbabulira ono yatuka ndoze sana ulirange embera tachajisola mbu ne yetuga ngakozesa esuka n'obutayimbwa obuli mukugamuka selo ne yetuga nava mbula mbwenseno njogera ku Kizito Mihigo kakati abatuze bagamba oba abanyarwanda oba abantu bagamba nti bano babiri mu myaka emeka ebiri nga bafa mu nfa ewetubwete etategerekeka mu budukulu naye nga kigambibwa nti waliwo embeera emu egenda mu maaso mu ggwanga erya Rwanda ng'abayimbi bano naddala abalina ennyimba ezikwata ku bulamu bw'abantu balina empisa gye bayisibwamu etali nnungi era balina empisa gye bayisibwamu nga mbutuufu tebakkirizibwa na kubanga bakola ebyo balina okukola mu mbeera ennungi tetuganye nti e Rwanda waliyo abayimbi era bangi nnyo mubamanyi abasobodde okubanga bavaayo naye waliwo abamu be mutamanyi nga muziki waabwe n'okuzannya obuzannyi ku radio oba TV yo ojja kunnyonnyola lwaki azannye okuviira ddala ku biragiro nga bya mukulembeze wa ggwanga wano ekitaliiwo ng'oggyeko okuba nti wano woba owemudde wano kyemmanyi woba owemudde tebajja kukkiriza naye woba towemudde nga oyimbye ebikwata ku bantu biki tebakugaana mpozi juzi onaaba ennyimba za Bobi Wine ezimu nga tebazikkiriza kubanga ziyalinga ku mpewo ndoza we nakirabyeko nibagala n'okuleeta awo etteeka nti oluyimba oba oluwandiise ng'otontomye ekitontome oyinakiyisa mu UCC oba basooke bakitunulemu bakutereezeemu oba bagambe kati ta naye sofa kyekyo ekiri mu ggwanga erya Rwanda si kirungi eri music industry ye Rwanda eyensi yonna n'ebirala naye ate era n'eri abantu kubanga abantu abo balina message nene nnyo gye batuuse eri ensi oluusi abantu gye batasobola kubanga beetuusiza kubanga bo balina amaloboozi ageewalako okusinga abalala abatali bayimbi oba batali bawandiisi oba batali batontomi kale byebyo ebiri mu ggwanga erya Rwanda zesalina sifa kumata ku mirambeera.